Nana Brenda. Wanjiri. Oli otya? Yendi pisi. Naye ombuzaako pisi. Mbayo. Wenna okuzizza bannange. Ondabye. Nali susubira kusanga nga okuzizza otuuka awo. Bulijjo nkubira essimu zange tozikwata. Nkubira tozikwata. Kiki muganda wange? Nkubuulira amazima. Nali nakunyiigira. Ate kipisi. Okuba alina kusaba ssente onyambeko mu bintu bya muzeeyi. Nonyima ssente z'omusima gwe togatta mikwano na ssente. Nebadalirako nompa emitwalo 2 bwe giti. Naye ng'emitwalo 2 ginkolere ki? Naye anyway nze nabivaako. Naye pisi nkubuulire. Nali siina ssente lwakwekaza era n'egyo 2 gy'olaba gye nakuwa. Nayinamu obusente oba mitwalo 4 ne ngamba kantoleko ebiri nkole ki? Njiwe mukwano gwange naye saayagala kikulaga. Naye nabivaako. Wabivaako? Nabivaako nze no siremera ku kintu. Wansonyiwa? Of course. Ate oluza mbadde ngenda kujja. Weebala kunsonyiwa. Bwe ntyo. N'omanyi lwaki nkuyisa wano? Simanyi. Byansobako. Ebiki? Pisi okimanyi ndi wano naye sikyabitegeera. Gwe munnange yambeererangawo n'ompa ku magezi. Kiki? Ebya muzeeyi. Olubuto. Ndi wano bintabuseeko. Lindako. Igwe. Omusajja yakuwa ennyumba. Nakuwa simanga ebyapa simanya biki. Yuyo ogenda kuzaala nga weeraliikirira ki? Bw'otyo bw'oyogedde pisi. Onduulira oba? Nedda njogera mazima. Naye wategedde ensonga ekuyisizza wano? Simanyi. Nali ndi wano ngambala bintu si bwe kyali. Naye binsobedde ebintu biyinza okunsubwa. Bitya? Twali tukoze pulaani ya kufuna lubuto. Muzaalira omwana. N'olufuna. Bagambye luno lubuto. Lindako. Kiki? Wabula mbwa gwe namanya. Peace. Nali nkutidde okuzaalira essajja ezzeeyo eryo. Naye ng'obola nali nsobola zaalira omuzeeyi. Naye nkubulye Brenda. Togenda mu ggulu. Anyway nkitegeera. Ebintu byakweyiya byansobako. Nkitegeera naye. Kati bwe bunaatuuka ebiseera nga byakuzaala. Omusajja ogenda mugamba ki? Naye okimanyi nti muzeeyi ne bw'ayagala okunkwatako. Mugobera eri. Lindako. Kati ng'omugamba otya? Mugamba tonkwatako bw'onkwatako omwana akyankalana. Mulimba. Naye bannange obukadde bwasiriwaze ekyo ekisajja. Ng'omwana okwata ku lubuto. Nkugambye ne muwala we yajjana ng'ajja yereesa emikono. Mbukankwatako namugamba tonkwatako. Omanyi nti yali agenda kukolabisa bakugwemu. Ne gwe oli omuwala ng'alina olugezigezi ng'amanyiira. Aya, kaali kaweddemu. Naye Peace, ekintu ekinsukkiriddeko ddala omusajja alinga mpanga ssente. Bw'abeera ne kati n'ataano ampa 5. Oyo omusajja nga ali akwagala Brenda. Oba nawe watandika omuyisa obulala. Peace, nze bwe mba nina kye njagala sobola kuyisa bubi muntu. Naye kye ndowooza alabika eyo mu KIRIBEDDA eyo alinayo omukyala gwakwana. Bannange tufudde. Kuba nawulirako ku lugambo. Naye omukyala simumanyi. Kati nange nina kukola kukozesa eno chance kulaba nga nfuna byenjagala. Naye kati olaba ekyamazima nga bwe nabadde nkugambye nti nfunyemu akasente mbadde nteesa mwana ate si tetuyitako wali ku kaduuka senga tumugulireyo ku bintu okiraba otya? Nedda naawe mukwano olaba senge wali akasente akakkana tumuwemu akasente mu kifo ky'ebintu. Beba amazima senga omumanyi tumuwe ssente. Oyinza ogamba ssente mwana nze saagala tukole nga kapiito nze ntalipo mwana wabiraba. Ekituufu kiri nti olaba ogenda n'ogula ebintu n'obireeta nga senga n'okwagala si byayagala kapiito nga yamutabukira yagula ebintu nga bimutabyagala tumuwemu akasente. Olabaddemu gwangumya mwana kubanga nze saakirabyeko kitegeera. Tujja kutuuka wali mwana ngenda okubirowooza nga gwe bw'obiŋŋambye anjirayo lipo ate kuluna ayinza n'okunjigirayo kiri ekitema enku. Mukwano olaba ebyaddala toweeraliikirira naawe olaba senga olulaba ssente enjogeranga ekyuka okitegeera ayinza okambuwalamu n'ayomba kuba senga wange mumanyi ye kambuwaza naye olulaba ssente ndatandika okwogeza ekirimi. Senga ayagala akasente. Kyogamba amajja agamumala. Bebe bw'oba oyogedde bw'otyo g'amajja nagafunye era ng'ayina. Kati tulumbe okitegeera mwana sifuddeeyo.
nawe ekikulu ayagala kukulaba kitegeera just gano my desire okitegeera onyumye naye manyi tugenda okukola gwe kwata sente agenda sooka atabukemu nga bwe mumanyise nga wange mmanyi mukambwe bw'aleekaano ba n'ayomba n'odduka agamba akuwangudde okitegeera naye totya obeere mugumu ng'oli mugumiikiriza ng'oli mukakkamu naye bw'onaamuwa sente ajja tandika okwogeza ekirimi nze senga mumanyi ku sente olaba bebe ekituufu ndi kaliba mu bantu abalala naye erisenga omwana nze yazimenya era okiraba titaano wange tasobodde nakumbeerako kubanga gw'oŋŋumya ekikulu bebe nkwagala nange bwentyo mukwano okitegeera I love you too nkwagala nnyo I love you mwana I love you too kyakabi mwana naye mukwano totidde mutima gwo guno mweguli ondaba nze ndi kawaida mwana totidde era ngenda kutuuka wali mwana mbeere nga akawologoma kubanga mwana siyinza kulaga tenga nti sikwetaaga muno naye simanyi bino byonna byonna mbikola naye jjukira oluto olweyongera mu maaso kola ki kula kaakati olwange we lutaakule naye nkubuulire owoomye kubanga kyewali ekyali like ekyabadde kikusibye wano eno lubuto dulo teruliimu at least mbadde manyi nti obadde obwonoozaala n'omusiba omwana n'ofunayo ku bintu naye kati tokyalina yadde ogenda kukola obutya Brenda piisi ekikuyisizza wano kutetenkanya bino gwe wammanyiiza wenfuna wano ebintu tubigaba naaba sisobola kusuulirira sikwesiga Brenda sikyakwesiga mu bintu bya ssente mu bintu bya ssente otabuka oyinza okunsuddia wano eno n'omala n'ogwa mu bintu n'onneerabira nga bwewakola luli kati kyogamba piisi nsobola okukeera ku makya muzeeyi n'ankwasa amaka gano nga takyagalinako buyinza naye nkuleka yayeeyo waggulu eyo mu KIRIBEDDA gy'oli nkugaba bugambi jangu wano kaakati oyagala nkusayira amagezi anti kati ekikuyisizza wano kumpa ku magezi kubanga manya buli we bukeera olubuto lukula kakati luno olubuto jjukira terujja kula kati mbadde njagala ompe ku magezi tuyiye tulabe ekyokukola naye omanyi idea ogifunye idea ogifunye piisi ngifunye kyova olaba nkwagala nnyo muganda wange wangamba omusajja olubuto alwagala nnyo good omanyi kyogenda okukola ogenda genda mu ddwaliro funayo emitwalo 5 oba 10 ogiwa omusawo akuwandiikira ebbaluwa like ebbaluwa y'omusawo eraga nti omwana mu lubuto bw'aba alina kubeeramu bw'ati alimu bw'ati nti omwana yeekiise mu lubuto omusawo akuwa ebbaluwa ng'okisajja ekyo ne bwe kiba kyegezibwazza nga kibisomyemu omusawo kye yawandiikamu kye kirimu nga ne waba waliwo omugezigezi amusomedde n'abimunnyonnyola nga kyekyo omukuba ebbiru ya bukadde obu bukadde 5 bw'ova kwaga amagezi bw'ova ku kye nkugambye genda kuwangatto kyogamba emba ngenze mu ddwaliro neefuna omusawo ne muwa ssente asobola owandiika ebbaluwa nga tumulimba of course eno Uganda naawe abantu bafa ssente kasita ove kasawo buli kimu kisoboka mugambe nga bwe nkugambye onombuulira ekinaddako ate kituufu piisi kyongambye kuba mumanyi oyo muzeeyi nga bwe mumanyi abuguma ate omwana we amwagala ate namugamba mulenzi amwagala nkimanyi bwe naamuyiiya bwentyo asobola okuvaamu akasente oli mujjawo mukwana alinga nze nali nsudde no siteepu ebyo mutabala oli mukwano gwange ebyadda ebyo bye mutabala simanyi ge mazima afuuka oluvango neebadalirako naye nkyabiddamu kukino ekintuddamu bwe kiti ne mmala n'enkuyita kola kyenkugambye ojja kumbuulira naye kyembadde njagala bwe mba ngenda mu ddwaliro njagala tugenda aba itsoka nze mbangawo kuba gwe woona agenda eri omusawo n'omugambamu nga bw'oyogedde asobola obbikola ojja kungonako kati gwe tesifuna olunaku tugende mu ddwaliro lwakuba gwe munnanga okyandabamu ebituli anyway ekyo nakivaawo abagala okwepima anti saluuni obadde obuze naye wabula mbeerayo kuliko omukolo gwaggwa ate gwaggwa bulungi nnyo nakola omukolo gugenda kusigala mu byafaayo by'okukyalo guno ebya KIRIBEDDA tegugenda kuvaawo omukyala n'entwala kati ali eyo waka afumba
Weetiba kyana kiwala. Nena kyetiba ate abantu ne boogera mukapiito atutegeke ekazi eddene kasajja akeetibalira ekazi. Era baali tebayinza butayogera kubanga maama nange nalwawo kikkiriza. Nalwawo kikkiriza. Naye kaakati anti Saaluuni lwaki teweepimaamu? Lwandyepimye Kapiito. naye gwe ebintu byo buli kaseera anti Saaluuni gwe buli kaseera okwepimaako kwa nduulu sikusangangako ne weepima bya mirembe. Nze okwepima era oyagala ssente zange nga kyotomanyi nti nakola ku mugoleewo nanduutu naye n'essawa ya leero nkyabanja saasasulwa kaakati munnange ezange ziruwa. Linda owakola mulimu kyate. Nze nakola ku nviiri z'omugole. Tosobola kuviiraawo. Naye bannange Kapiito mmanyiddwa bw'oba wasiba nanduutu enviiri wazisiba nze. Bwe nzikola nanduutu naakunyumira kitegeeza naawe emba nzikoze. Mwe bamu. Anti Saaluuni atebeeramu. Nanduutu bw'alya emmere nze nzikuta. Ebibyo bye bya nanduutu. Mwenna muli ekintu eki kimu. So nze kendabye gwe nanduutu kati gwe mmanja. Yate ekirala nti Saaluuni nanduutu bw'agenda mukamugwanya nze mba ngenzeeyo. Kyekyo wabula ebibuuzo bibeere bitono. Nnyabo enviiri nte wazisiba nze sigenda kuwa wadde n'ekikumi. Ojja kuzinga. Sigenda kuwa sente. Sigenda kuwa sente. Olaba nnuma Katonda nesitwala nkimu kya 10 naye ate ggwe. Nze Maria olowooza nsobola okuviirako awo. Nyabo sigenda kuwa sente. Sigenda kuwa. Sigenda kuwa sente. Sigenda kuwa. Sigenda kuwa minze. Sigenda kuwa. Sigenda. Wawe. Ogenda kwata. Nze Maria siviiramu awo. Ogenda twala mizania. Otwala mizania. Ani gw'olumani? Wawe. Leka mizani yange. Maria osobola kuviira. Sisobola kuviirako awo. Leka mizani. Wawe. Nze olowooza nsobola kuviirako awo. Nze Maria bandyaza amaanyi. Era kale onoosulirako. Bannange n'okola naye okusasula ne lufuuka olutalo. Kalabe bwe kamaanyuuka nnyo.